Baniriza ku channel yange nate leero tugenda kubeera nga tukola bagiya nga tukozesa gram flour yekka. Nzize nga nkola videos ez'enjawulo ng'okozesa cassava flour ne tukozesa ne gram flour nga tugasseemu obuwunga obulala, naye leero tugenda kubeera nga tukozesa gram flour yekka. Eno video omu ku basubscribers bange yabadde ayagala kulaba batya w'osobola okubeera ng'okola bubagiyazi obwo obutono bw'osobola okuba ng'otunda mu supermarket. So gram flour ava mu chickpeas ezo nga bw'otyo bw'oziraba. Zino already nakolako video mu zo. So ono chickpeas bamukwata ne bamuggrindinga n'obeera ng'ofuna gram flour oyo gw'olaba. Abeera mu fine particles nga bw'otyo bw'olaba ng'obuwunga bwonna bwe bubeera. Osobola okubeera ng'omugya mu supermarket, osobola okubeera ng'ogenda ku grocery stores ez'enjawulo n'obeera nga omugula okutandikira ddala nga ku half kilo paka ku kilo 2 arranging ndowooza okutandikira ddala ku mutwalo okudda waggulu. So tugenda kubeera nga tufuna obugiraasi 2 tubeere nga tubusengejja. Okusengejja kuno kuyamba okubeera nga oggyamu obukyafu. Ayinza okuba yagenzeemu kawuukuumi, ayinza okuba mwabaddemuko obutakataka, so kiba kirungi n'obeera nga omusengejja bulungi nnyo okumakinga sure nti nno ofuna bagiya gw'ogenda okubeera ng'otunza ba clients nga taliimu mayinja, nga taliimu kakyafu konna. At times oyinza okubeera ng'osangamu akawuzi, one time nasangamuko akawuzi, so kiba kirungi n'obeera ng'omusengejja bulungi nnyo n'obeera nga omuteeka ebbali. Osobola okulaba nti w'osengejja era obaako obukyafu bw'ofunye bw'oboggyemu. So wano oluvannyuma mbeera nga nfuna ekinzaali kino ki turmeric ne mbeera nga nkigattamu n'omunnyo. Turmeric ono ayamba kubeera nga ogattako kala because obuwunga buno already bwo buli mu kala eyo bw'ogirabamu engeri ya brown, but then w'ogattamu kino ki turmeric oyongera okubeera ng'oggyayo kala bulungi nnyo, then tubeera nga tukozesa omunnyo. Osobola okubeera ng'oteekamuko kasukaali akatono because omunnyo ne sukaali byonna bigenda wamu. Chickpeas zino enva nazikola ezo eza curry nga bw'otyo bw'oziraba, era osobola okubeera ng'okolamu ne snacks nga bw'otyo bw'oziraba. Alternative y'okubeera nga omuntu abadde ayina ebinyeebwa, so n'obeera nga n'ezo chickpeas nazo ozirya. Ziri healthy legumes nga bw'olaba peas nga bw'olaba ebinyeebwa. So wano mbeera nga nkozesa ku jjiiko 3 eza buto owaffe owa bulijjo, ne mbeera nga ntandika okubeera nga ntabula nga ngasseemu amazzi. Amazzi togayiwaamu mulundi gumu, ojja otabula mpola mpola paka ng'olabira ddala nti ddooyo yeekutte bulungi. Osobola okubeera nga ospicinga bagiya zo ng'okozesa ku ntangawuuzi, ng'okozesa ku garam masala, ng'okozesa ku spices ez'enjawulo okusinziira gwe ku nniimu oba oyagadde n'okola ka zest k'enniimu. So n'obeera ng'okola bagiya ng'ali flavored. Era gram flour ono nzize mukozesa mu recipe zange ez'enjawulo mu byokulya eby'enjawulo. Asobola okukola nga coating ku kyennyanja nga bw'otyo bw'olaba, oba tomukozesezza okwo n'obeera nga omukozesa ku bummonde bw'obutyo ng'ezo bagiyas ez'e Kenya. So osobola okubeera ng'omukola mu bintu bingi. Beera ng'omikisinga ddooyo omakinge sure nti nno yeekutte bulungi nnyo ddala nga bw'otyo bw'olaba. Era gram flour ono nabeera nga mukozesa ku rice balls, ku muwogo, so osobola okubeera ng'omukozesa nga coating. Wonna ewandyetaaza okubeera ng'okozesa eŋŋano osobola okubeera ng'osubstitutingawo ne gram flour ono kyakola. So akola ku coating, akola mu kubeekinga ne mu bintu ebirala. So oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'omikisinga bulungi, omulaba nti nno ddo eno ogiraba nti nno eba egonda nnyo ddala. Bw'atyo bw'alina okubeera ng'aba okubeera nti ofuna bagiya omulungi. Nze atalina mashiini ngenda kubeera nga nkozesa ekyo ekijiiko because ka mashiini ako koolabye awo ke nkuteereddewo, ako ko kaba kayina obutiba obw'enjawulo bw'osobola okubeera ng'okozesa okuba ng'ofuna shapes ez'enjawulo eza bagiya, sizes ez'enjawulo. Meanwhile nkusaba obeere ng'osubscribing onyambeko okuba nga channel yange ekula, yeeyo Ugandan Kitchen. Beera nga onyiga awo ojje obeere nga osubscribinga awo. Onyigaawo kiba kitegeeza oba omaze okuba ng'osubscribinga, ddamu onyigewo ojje wano wansi obeere ng'onyiga ku all, obeere ng'otaninga on notifications, obeere ng'obeera notified buli we mba nga ntaddeyo video. Neeyanziza nnyo okubeera nga musubscribinze ku channel yange, mumpagidde. Neeyanziza okuba nti nno musharinze, mukomentinze, neeyanziza okuba nti nno kati tuli 4,000 subscribers.
subscribers neyanziza nnyo neyanzeege. Kusaba ogende maaso obeere ng'onyiga kade, obeere nga oliking, sharing, obeere nga you give a thumbs up because kino kinyambako okubeera nga video zange zigoing out there ne zibeera nga zirabwa. So wano omakinga sure nti nno buto akyamuse bulungi nnyo ddala, osobola okubeera ng'ofuna omulawo n'oteekamu wansi n'olaba kasita bubbles zitandika okuba nga zijjirako kuli kiba kitegeeza ali ready. So genda maaso kati obeere ng'osqueezing, osobola okubeera ng'ogetinga creative mu ngeri endala ez'enjawulo ng'okozesanga zino zi steamer, engeri endala eri ggwe abatalina kamashiini ako. So genda maaso otandika okubeera ng'osqueezinga ng'opressinga nnyo ku spoon kuli eri esobole okubeera nga addooyo eyitamu ebeere nga egwa muli eri mu butto, obeere ng'ofuna bubagiyazi obw'enjawulo. Bagiya ono tetumutabulamu bwe tuba nga twakamuteekamu muli eri mu butto because aba akyagonda. Buli w'omutabulamu aba agenda kukwata ofune ebimere, ofune obumenyeseemenyese, so totabula mu bagiya. Making sure nti nno omuleka abeere nga yenna amala kubeera nga like afloatinga nga kuno kungulu nga naawe olabira ddala nti kati buzimbye, kati nti buli stiff bulungi nnyo bugumyemu, then olyoka obeere nga abukyusaamuko akatono. Era ne waaba nga omulaba nti yeekutte because oba okozeseza kamashiini ako asobola okuvaayo nga bwonna obuntu buwanvu naye nga bwekutte ekitole. Yes, ekyo kye kikweraliikiriza oba ojja kumuseparatinga later on ng'amaze okubeera nga atereera bulungi ng'ayidde bulungi n'obeera nga omuggyemu. So kati wano ntandika okubeera nga ntabulamu because obulaba nti ne kala buba butandise okukyuka, kwolabira nti ayidde tomulinda ku browninga, omuwulira kuli atandika okufloatinga wano waggulu nga bw'otyo bw'olaba, n'atandika okubeera nga tokyawulira noise yonna mu paani yo, like nga tokyawulira any sound yonna. So kiba kitegeeza bagiyawo ali ready. At this rate oba tolaba nakulaba nti nno oba nti kati akyetaaga okujja, so obeera ng'omugyamu n'obeera nga omuteeka ebbali n'omudraininga on a kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu excess oil ayinza okubeera ng'agendeddemu wali eri ng'oli mu kubeera nga omugyamu. So kino kikole paka ng'omaze okubeera ng'osiika bagiyayo yenna. Wano nabadde ndi mu kubeera nga nkola gonja crisps, kasana mayize okusiika bagiya ne mbeera nga nataddeko gonja crisps. Ne zino nazo video nziyina, nina videos ez'enjawulo okutandikira ddala ku daddies, ebinyeebwa ebiri coated eri gwe ayagala okubeera nga otandikawo business nga ya snacks ng'osupplyinga mu supermarket but nga weetaaga omutindo omulungi. So osobola okubeera nga checking out my other videos kweziri kuno. So oluvannyuma nga bagiya amaze okubeera ng'awola, ntandika okubeera nga museparatinga bulungi nnyo. Bagiya ono owa gram flour ayawukanako ku wa cassava flour. Cassava flour bagiya abeera nga akalubamuko because tuba tukozesezza cassava. Ate jjukira cassava ayina starch, but ono gluten free flour, ono wa chickpeas oba besan flour oba gram flour, ago gonna mannya ga bagiya ono oba amannya ga flour ono gwe tuba tukozesezza. So ono aba yawukanira ddala nti aba bugonda bubeera buli so light, naye oli owa cassava aba ali a bit heavy. So wano mbeera nga museparatinga ng'awoze bulungi ne mbeera nga muteeka mu bukonteyina ne mumutereka, tujja kubeera nga tumuhavinga during our evening snack time. So thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipes in the comment section. So I'm checking out my other recipes, my other videos. Until next time, don't forget to follow me on my other social media platforms. Thanks for watching.